The reason we came is Mukolo guno gubaddeko okwoza mmotoka ko n'emizannyo emirala mingi ng'emu ku ngeri y'okusondera omwana Casey Imran ensimbi okutaasa obulamu bwe. Era bano bagenderedde okulaga ensi obulabe obuli mu kirwadde kino naddala singa omuntu tamanya bw'ayimiridde. Ekirwadde kya sickle cells omwana akijja ku bazadde be naddala singa bombi babeera balina obutofaali bw'omusaayi obulwadde era ng'obulwadde buno tebulina ddagala lyonna libuwonya okuggyako okukyusa obusomi bw'omusaayi. Evelyn Mwesigwa yakulira ekibiina ekirwanyisa n'okulabirira abalwadde ba sickle cells. Ye agamba nti ebintu bingi bibakoze okulaba nga bataasa obulamu bw'abantu gamba ng'okubakubiriza okwekebeza okulaba obulamu bwabwe buyimiridde butya. Okulabula kutandise n'amaanyi nnyo mu bitundu by'eggwanga bingi nga tusomesa abantu ku balwadde ba sickle cells era nga tubalaga nti n'okukebera weekuli. Ate era nga kwa bwereere jangu weekebeze nga tonnawasa, jangu weekebeze nga tonnayingira mu mukwano osobola okutaasa abaana bo. Kino okikola kutaasa abaana bo bw'ogaana oba tofudde ku baana bo. Okusinziira ku Mwesigwa, abaana abalina ekirwadde kya sickle cell balina okuyambibwa kubanga bafuna mangu endwadde era bakosebwa nnyo ebirwadde nga pneumonia, meningitis ne hepatitis. Ono agamba nti gavumenti ng'eyitira mu kitongole ky'ebyobulamu etandise enkola ey'okukebera abaana abazaalibwa mu malwaliro okusobola okutaasa obulamu bwabwe okuviira ddala mu buto. Ye taata w'omwana Hakim Buza akubiriza bannayuganda bulijjo okwekebera okumanya nga bwe bayimiridde nga tebannaba kusalawo kugenda mu bufumbo. Ne sickle cell ono amuyisizza bubi nnyo nti mu bbanga lya mwaka gumu afunye strokes 4. Strokes zino ennya zimwonoonye omubiri gwe gwonna. Dokita yatugamba nti singa afuna ey'okutaano ayinza okufa. Kati ffe ng'abazadde kwe kusalawo okutandika okunoonya ssente. Tuli mu tugaba okwekebeza kwa bwereere abo abaagala okumanya oba balina jiini ya sickle cell oba tebagiina. Abantu abasinga beesanze mu mbeera gye tulimu nga bazadde abaana nga balina sickle cell anemia olw'okuba tebeekebeza. That's why twasazeewo tukikolere bwereere.